ekigambo kimu osiibule abantu bange kyosobola okubalekera kubanga wano ku lifestyle tulina mikono gyaffe gye bali bulaaya okusinga abaana abali bulaaya babonaabona nnyo nga bw'okiwulira njagala ku luno bulijjo tufuna abayimbi tufuna bana akatemba njagala omuntu w'omwoyo beera ku message obeereza abaana abo abawulira nti bakooye ababonaabona abayisibwa obubi naye nga bagenda kunoonya ssente Katonda okusookera ddala tumwebaza kubanga muli eyo tumwebaza kubanga wasalawo kubanga ne bwe nandyogedde ebirala byonna nga tewasalawo okunoonya ssente oba okutambula mu nsi ez'enjawulo gye muli eyo byonna tebyandikuyambye Katonda asinziirawo oba otuuse okuyamba njagala kutegeeza wakyaliwo essuubi era Katonda bw'abanga waakuyamba atandika okukonekitinga ku bantu ab'enjawulo kati nga bw'olaba wenzize obadde tomanyi nakati ate tusisinkanye ku mpewo ogenda kulaba ngaoli ofunye attachment eyo ate ne tuba nga osanga ogenda kubeera ontuukako oba okunkubira essimu that connection is power buli we tuba nga tuli connect bw'ofuna connection mukama ng'agikuwadde ebiseera ebisinga aba anoonya bwakukwasa ensi yo mu ngalo zo ebigambo by'amagezi songerako kirala mikono gyange obubaka obutubaweereza nnyo wonna obasinzidde okusobola okugumya n'okulaga nti ensi ekyali wamu naawe bigambo bivudde ewa Yesu muto omulungamya mu ddiini okuva ku Lord's Embassy tujja kukwatagana lifestyle tegenda kugwa wansi njagadde nnyo ate abagoberezi bangi nange yonjira omu ku bo mbagoberera nnyo y'omu ku basubscribers baffe abazimba efamily eno okubanga y'amaanyi mwebale nnyo edigayo kristal mbeera naye ku kamera waswa Emmanuel mbeerawo tukwatagana omulundi oguddako